Ate ye mwatu omuchala Shamim Malende, ekisaawa zino wenjogerera abantu bangi batandise ogendako wali mudwaliro enlubaga ogezaako okubanga ate bamukyalirako olw'embeera essaawa zino gyalimu. PROJOURN Media nagamba ffe twewaayo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Omukyala ono ntumira ku bantu baffe abali e Dubai, e Qatar, e Jordan, n'abali e Saudi Arabia, ne mbagamba nti mwebale kubanga ate ku mukutu kwe muli. Omukyala ono Shamim Malende ate mwatu ffenna atujjukira nti omukyala ono yazirika yali ewuwe n'abanga yakolapusinga era mu kolapusinga n'abanga ate mwatu yaddusibwa mu ddwaliro wano enlubaga era nga essaawa zino we njogerera embeera ye tennatereera olw'ensonga nti bagezaako okumujjanjaba abasawo bagezaako okukola buli ekisoboka okubanga ate mwatu bamutereeza bulungi nnyo naye ye ng'omukyala tannakuba ku matu naye abanuupu abamu batandise dda okutandika ate mwatu okubanga bamukyalirako twalabye abantu ab'enjawulo omuli bazaake omuli abantu bangi omuli ba aba David omuli ba omukulu amanyiddwa nga waliwo n'omukulu gwe bawamba oyo gwe mulabakaawo ate mwatu bangi bagezaako kubanga ate bagendayo kubanga balaba omukyalo ono Woman MP Kampala embeera gyalimu basobole okubanga ate mwatu bamugumya oba bamuzzaamu amaanyi. Teri amanyi kituufu omukyalo ono kyamutuukako naye nga yengayo omukyala tali bulungi yadde n'akatono era gweyo na gyoli gezaako kubanga ate omuweereza esala zo. Omukyalo ono bingi byayiseemu ffenna bye tumanyi nti baatuukako ne bamulabula okuva mu musango gw'omukulu Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana. Omukyalo ono n'agaana baatuukako n'okwabya emipiira gy'emmotoka ye ng'agenda e Masaka mu kkooti era okuyimirira mu musango guno naye yasigala akyalumba bulumbi. So bingi byayiseemu naye ate n'abamutiisatiisa be bayitirivu naye ffe kye tugamba nti Katonda yakuuma era ng'atugezaako okuba nga naffe tumusabira asobole okubanga asuuka bulungi nnyo naye nga PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.